amannya gange kankitereze mukisuula nnyo kubanga toyinza kugamba nti erinnya lyange ate noyogera ebisukka mulimu. Amannya gange mukivaako ne mugamba Proscovia. Abamanya amannya amaganda erinnya lya Nansove liva wamugula Entebbe. Bwe kutuwa okuteesa ebyaffe bulungi nga tuweddeko ekyo mukimanyi bulungi. Ate ffe eno ewaffe mu kika tulina ekitundu kino bwe muwunda. Kale akabonero k'effumu kano kaliko bategeeza tugende maaso n'emikolo. Mu Amerika teyasobodde kujja wano, ali mu Amerika. Olukiiko nti ekifundikwa kye tujja kikwasa Lubuga anaakimukwasa ng'akomye. Sebo gwe mukolo guno gwe tukoze, nze yakoze omukolo guno amannya gange nze nkutadde ku busika bwa mukulu woono. Mukulu wo abadde alina abaana, kaakano abaana abo nga mannyoko okufuka kitaawo, kubanga wano mu nnyumba mu ddiiro ne mutuula ne muganda tukuŋŋaanye tutuule mu luggya ina butono, kubanga nagambye bubonero butono bulaga enneeme ennene terabika eri mu ndoovu. Eddiini gy'asaba gyagala ennyo ate mukyukakyukanga mu ddiini yammwe. Peter Mayega Katikiro n'omukyala era mukadde wange nja kusaba okkiriza oyite Katikiro wa Buganda. Noba Sabasumbacypriano Kizito Lwanga tujjukira ate ne twebaza Katonda olw'ebirungi enkuyanja mukadde waffe byakola mu nsi. Yakola bingi byamukozesa era naffe tumwebaza era tutenda Katonda yamutuwa aye nenyini netumwebaza netumutenda olw'okubeera nga yasobola okukozesa ebitono byonna n'abikozesa bulungi nga bwe tumanyi. Yamuwa okubeera omusaserdoti ate obusaserdoti n'abumuwa okubweyagaliramu yenyini okubwagala n'okubwagaza abalala. Omukolo guno ogw'okwabya olumbe gutujjukiza nti Kristo yawangula olumbe tetusobole okugabana ku ssanyu eri abazuukira wamu naye n'abatuukirivu mu ggulu. Era nga tukuŋŋaanye okusabira mukadde waffe Sabasumbacypriano Kizito Lwanga, tuli mu ssuubi nti eriyo okuzuukira. Okwabya olumbe mukolo gwa buwangwa era tuyinza okwebuuza lwaki ate Sabasumba tumwabiza olumbe ng'ate ye yali munnaddiini. Buli ggwanga mulimu obulombolombo obukolebwa era wano mu Buganda omuntu bw'afa ate naddala ng'abadde n'obuvunaanyizibwa mu luggya, naddala nga liko gwe yasikira, naddala nga wano mu Emmamba omuntu oyo ng'abadde n'ekifundiko eky'oluggya bw'afa abizibwa olumbe. Obuvunaanyizibwa bw'abadde nabwo ne bukwasibwa omuntu omulala oyo amuddidde mu bigere. Sabasumbacypriano Kizito Lwanga musajja Muganda ate yayagalanga nnyo Obuganda, yayagalanga nnyo Ssaabasajja Kabaka
ne Ssaabasajja Kabaka naye n'amwagala. Akabonero akalaga nti yamwagala nnyo. Bakimanyi nti abantu baagala nnyo banyumirwa nnyo ekigambo kya Pawulo balwa gye yawandiika era nga wandikira Timoteewo nti lekeraawo olw'olubuto olukulumaluma tonywanga mazzi gokka n'okutwenge. Omu yatugambye tuve ku bitamiiza ebitusuule nga tukyategeera tudde mu bulamu obw'ekitangaala, bulamu obulungi. Yagamba kunywa ku twenge naye si kunywa omwenge kweri. Abantu okumanya n'okwettanira ensonga z'ebika byabwe okuva obuto. Omwana bw'otamusomesa ddiini kuva buto, bw'akula bimutabukako n'ebyekika bwe bityo. Tulina okubisomesa abaana okuva obuto. Era abasaserdoti bangi bali wano bantunuulidde. Abakristu mu Bugambe babayigiriza abaana okuba akabonero k'omusaalaba, babayigirize nti weddira mutima owakaseera alina mugera kakeeto okuva obuto. Akubye engalo abadde Ssaabasumba Lwanga wadde nga yali mukulu ekyenkanidde mu Kereziya, naye teyeesulubabba nsonga z'ekika eky'Emmamba ate n'eza Buganda fenna nga bwe twamumanya. Kale omukolo ogw'okwabya Olumbe nga guno bwe tuliko gutuwa omukisa okwongera okutegeera emitendera gy'obukulembeze mu bika. Justin omukulu w'olujja Namusanga Terikabi n'ab'enju y'omugenzi Joseph Wamala Nsubuga ekyabakadde. Bannaffe tubeebaza olw'okuteekateeka okwabya Olumbe lwa mukwano gwaffe omugenzi Sabasumbacypriano Kizito Lwanga eyatuva ku maaso omwaka ogwayita. Nga mufundikira ensonga zino enkulu za mukadde waffe, tetulema kwejjukanya ku bulamu bw'omugenzi n'emirimu emirungi ennyo gye yakola mu Ekereziya ne mu kika kye. Omugenzi yeenyumirizanga nnyo mu kitundu kino mwasibuka ekyabakadde era yatusembeza n'atwanjulira ab'eŋŋanda ze n'emikwano gye mu kitundu kino. Kyetuva twegatta nammwe okumujjukira n'okumwabiza Olumbe mu kitiibwa. Tuyozaayoza omusika n'okumwagaliza emikisa gya Katonda era tujja kumusabira bulijjo atuukirize bulungi obuvunaanyizibwa bw'asikidde. Saba Katonda abawe essanyu n'emirembe. Ssaako omukono Ronald Mwenda Mutebi Kabaka.